Ali singura ajabu nga ita jajja nkonga akulira ku kyalo kasambya mu gombolo yebageza mu DCM Bende yasobezza ku mwana w'emyaka 3 olw'abazadde be okulemerwa okusasula ssente ez'oluzaalo nempita mu kyala masembe najja n'alaba obugatto yabuleka wali nayingira nemukubira kate ni konzo olabye ko yakanziruka munnange tebanfumitira wano ya kulaba musajja atuyingira mu ngaakwata obwana buto ate twandisabye gavumenti efe wabulunga etesa buli akwata kana kato alaibwe so si kumutwala ku kalaba wabula laibwe omusajja ono polisi gweganya okutulaga avunaanyizibwa ku lwanyisa obumenyi bw'amateeka mu Bende Allan Tushime ategeeza nti bafunye amawulire okuva ku mukyala wali singula nga yetusabe saala ku by'okusobya ku mwana ono naye kyateganye era ng'obujulizi bwe buli era omukyala oyo n'abuwa ne gwe yayita akawungeeza yalaba ku ebyo ebyokukwatwa omwana oyo nabino bikola ki Omusamize ali singula okutuuka okusobya ku mwana ono kiddidde okubanja bazadde b'omwana ssente 12,000 yali yabeweerako oluzaalo lw'omwana naye kwe kusalawo okuwamba omwana n'agenda naye we onaatandika okumukozesa ng'akyabanja taata waabwe ssente naye zaali 12,000 n'akasanvu mu 4 awo yabakwata n'agamba nze kamba kwate we kitaata waabwe bw'anaaleeta ssente zange semwa abaana be n'omukazi we omusajja ategeeza nti kituufu bamaze ebbanga nga tebafuna mwana kwe kusalawo okugenda ew'omusamize okufuna oluzaalo naye nga tekitegeeza kumusobyako nga maama Fiina omukulu ow'ebyo ebyo by'obuwangwa tumugamba nti abasamize basuse okujja alabe abasawo abali abatuufu wano mu Mubende n'abatali batuufu tubamanye tusobole okubeekengera ebyo nga biri bityo waliwo abaana babiri abawonye okusaddaaka bawavubuka baana bwe babbye okuva mu kadde baabwe ne babaku okusobola okubatwala mu birombe bya zaabu abaana babiri abawambiddwa bajjiddwa ku kyalo Lugongwe ekiri okumpi n'ebirombe bya zaabu ebyerujingi mu ggombolo y'ekitumbi mu DCM Mubende twatuse ku polisi ne tugamba osi nga tulina omuntu gwe tuwuliddeko nti baamulabye naye kati nga ffe twagala tugende tumukwate oli yambiipi nze ne mukubira naŋŋamba waliwo obwana obuwala bwalaba nga bugenda e Lugongwe ne mugamba bwange kati mukumugamba nti bwange naŋŋamba ayagala miliyoni 2 n'ekitundu mutuzimutere ku mobile money abutuule omu ku baana bano ye Desire Kaitesi ow'emyaka 2 ng'ono muwala wa Jude Ssenyenda ab'erujingi Ssenyenda ategeeza nti ku ssaawa 2 ez'ekiro yabadde tannadda waka olwo ne bamutegeeza nga Desire bwe yabadde abuzeewo kyokka nga tebamanyi gy'akutte babadde bakyanoonya ne bazuula nga n'omwana omulala Christine Nakyanzi n'owamulirwana we Alex Musaazi nga naye abbiddwa abakwatiddwa kuliko Godfrey Semanda Sande Prunani ne Leonard Ssempijja nga bano basimba zaabu mu kirombe ky'erujingi tubaye tugenda tusanga stone so inatugamba oba mwagala school fees mugende ukire bwe muti nzi omwana mumpe genda mutwala kubira kitaawe essimu segera amala mukubira essimu mutugenda funageza school fees munagenda funa sente abaana bano kigambibwa nti babadde bakubiddwa kalifoomu nga ne tubasangidde ku poliisi ng'omutannaba kutereera akulira okunoonyeza ku bizibu emisango ku poliisi e Kassanda Robert Asendo ategeeza nti abavubuka bano bagenda kwongera okunoonyezebwako bazuule ekyabadde ekigenderwa mu kubba abaana bano Luka Kajiri ne Musa Kaboggoza ebyakusakidde ggulu lino ku Bukedde TV1